Oli abadde mulwadde, buli muntu amulaba mulwadde n'afa. Olumbe buli lunaku tufa. Nebagamba omuzimu gwakutte omwana ne gwogera nti John yamuse, nga mukka ku nnyumba ya John olusuku lwe. Tuzze tutunulira emisango egyo gyonna, naye nga bintu amazima gali nti kwekuusa ku fitina na bwavu. Tekirala kwaki temunoonya John mutwala ku poliisi? Musookera ku nnyumba ne mugikuba. Ennyumba eroga bataka, ennyumba yeeroga oba olusuku luloga. Musaawa byaki? Fitina tufaanane, kamusike tufaanane. Kwaki atulisaako akamotoka? Kwaki yafuna ebbaati emyufu? Nze siririna. Tetujja kubattirako, era abadde bakikola bangi bakimanyi, abalala bali awo mu Central Prison. Bannange, ebintu ebyo mweggyeko okulowooleza mu Mukasa, Musisi, baani bonna mubyeggyeko. Bakifaaru mu Buganda muno temwali kifaaru. Kifaaru oyo yafubutuka eri mu Baswayiri abajjanga muno okunoonya abaddu, ne mumbeereetako emyaka nga 2 3 emabega. Mu Buganda temwabirina, naye kyebibakoze muzze emabega. Katikkiro agamba ki? Alina okuzza Buganda ku ntikko. Anaagizaako atya nga mulina endowooza eyo? Mwetta, mwesaanyaawo obulamu bwammwe. Bino tubyogerako lwakuba mirundi mingi omuntu ava n'agamba, naye kwaki yatutte kapuloti ako? Kati kanteekewo embeera ŋŋambe nti yaleese amayembe, tumusaanyeewo adde emabega tumufiirize. Mutuula mu byalo mugamba gundi tusazeewo tumugobe. Kyalo ki mu ggwanga lino ekyagala abantu ababi? Mumbulire ekyalo gyekiri. Ssemateeka omukolo ono gwayogeddeko yetakkiriza muntu kugobebwa. Bw'aba azizza omusango kooti weeri abonerezebwe, bw'aba amaze okukola ekibonerezo kye akomewo ewuwe. Tojja kumugoba wano omugamba agende Erango. Ani yakugamba abalango baagala abantu ababi? Tojja kumugoba wano agende Busoga. Bagamba nannyini mufu yakola ki? Yakwata awuunyo. Bwe muba mulina abantu abakyamu bagende batwalwe mu kkooti baterezebwe badde. Ebyokutuula nonga twasazeewo ffe tumugobe agende wa? Gwe bakugoba mu kyalo kyo ku ttaka ly'abajjajjaabo bakugamba ogende, ogende wa?